Okay, atuli ku lifestyle wanyo kwa ngamtu gobiranzi wa Emmanuel atusezi ya Kampala. Banange walo story limu kuitingana ku social media, Facebook ona bantu wali mukubika Evelyn Lagu. Bane Evelyn Lagu simufu. Aba mubika mukola chicham nyonga bo chulira. Achali mulamu. Omwana ono kitufu embeera gyali musinungi. Yalina katono ngaifana mmira bayinazi mbagatanye. Omutima gumuluma. Gugambye kwa gwatula mazzi. Amaugwe simalamu. Sako nensigo kidin. Ebyo kasabira nga birade ku muntu obulamu bera buli matiga. Omchalo no abadde kudwa imanyikidwa nga Malcolm Hospital jabada janja bibwa bwati okusinza ku genfunye President Museveni bala mungaita abera President Museveni omukubo na ye President Museveni yakoze order bala mwakwata omuyimbi ono amutwali waggulu awo ku Nakasero Medical Nakasero Hospital bali bikende bamwekebeja agasembyo gesembyo okumanya Evelyn Lagu tali mu mbeera nungi kituufu ali mu ICU oba gye muyita intensive care unit bwe kito bwe kiba ye wabeera abantu nga obulamu bugenderera okitegeera so ono embeera gy'alimu but tanaba kufa okusiba close sources na olugana amwetolodde ali mu mbeera sinungi naye bakyamujjanja basawo bakyamukolako under the instructions of President Museveni at the same time ne promoter evulamanyikiddwa nga Balamba Lugahare ntegeddeko nti ne Bobi Wine yabadde ataddemu omukono to make sure omuwala ono ajjanjabibwa then ate ne Babi naye abadde ataddemu ekikono okulabika nti omuwala ono atuusibwako obuyambi obwetaagisa bonna to make sure bamutwitinga obulamu okubeera nga butereera. Evelyn Lagu ono abatamanyi okuba bajukizaamu katini okulwala kwe kwatandika yakawukana ne bbaawo amanyikiddwa nga Tony Lagu. Tony Lagu ono musajja mu Sudan era gye yali afumbirwa nga n'akasente afuna era abadde ng'azannya umiza nyo jino jaba nafa wazu by the family na ye since last year aliwansi ye na ya lwala bano nyo zomla domuruma abasawo balaga mutima abasawo balaga balaga kidneys balaga maugwe bie muruma the same time ne mukogera kwa yagame ntikale ne vile spiritual bebe wanga biyari muko nga imurume mabiga kao na embu ne babisabira ne vile wana kato so alibu watu mbele yonenga she's bad love talibu lunji wabula nga tanafa ngaye mumubika abantu tanaba kufa mulinde ko kumubika bannake nze wose mane ngwe bali nyoko nga mutugobera.